bannange. Na alonge ya kazaala abalongo wuyo baamukyaye SB4. Ate SB4 yagala maama Fiina. Maama Fiina yamenyeewo obufumbo bwa Ana. Ekyo kyo amugala nti maama Fiina agulira SB4 kawunda agimugulira ng'ani. Maama Fiina yayonoonye obufumbo bwa SB4. Yabumazeewo. Era nyongero bajjukiza nti wandiyagala nnyoko n'omusajja. Badia. Soogera kalebula anantwaza ku CPS naye nga maama Fiina yeyayonoonye obufumbo. So kikujjukize nti ne bw'ozaayira omusajja abalongo tekimukuuma waaba si wa kusigala. Ne bw'omuwa ssente ne bw'omukomba mu kabina. Awo nno. Maze ekigambo kituulamu ekijja kijje maama Fiina homebreaker. Munoonyeeko abanaaba banneetaaza ekigambo kiwaako obujulizi.